na kumpi mukyali bato nnyo mukkirize okulungamizibwa akyawa okubuulirirwa abaatya wanji akyawa okumanya mukkirize okulungamizibwa mukkirize okutendekebwa okoma okuyiga tekukoma nze buli lunaku nfuba okubaako ekintu ekipya kyenjiga ate naye ku buli muntu ku makya ngena ne mpuliriza kawenja business tip tobaako by'oyiga ngena ne nsoma muto wange Michael Sebowa mu Bukedde atuyigiriza okwerwanako buli kisobola kusuwa mboozi ye waliwo omulenzi bamuyita Ethan mu monitor obedde nyedala yaani Musolini ebintu ebyawandika ndoza buli lwa mukaaga bunyiriri butono sibusubwa oluusi ndekawo n'ebyobufuzi n'ensoma obwo okuyiga tekukoma mwetegeka okuyiga mujje mmengu tubabuulire ebyokukola abakulu bano balina obumanyirivu bungi bemulaba wano n'abataliiwo temubeesamba kubanga mugenze eri babawadde ebitiibwa nti onarebo era nze nja kubayita amannya gamwe Alan gwe Alan Richard gwe Richard mwe ba Richard mwembi abaliraaniganye mwe ba Richard gwe Teddy gwe Teddy kobenga oli onarebo nja kubayita amannya gaabwe saagala beegulumiza mu kiseera nga waliwo obunkenke ekitiibwa kye walabye abwogeddeko obunkenke obwo buleeteddwawo abantu abaagala okusuula gavumenti obunkenke buleeteddwa abantu abaagala okusuula gavumenti omuntu ayagala okusuula gavumenti y'oyo akola ebikolwa ebikyayisa gavumenti mumpulidde omuntu ayagala okusuula gavumenti y'oyo akola ebikolwa ebikyayisa gavumenti okuwamba abantu ne baggalirwa mu bifo ebitamanyiddwa okubonyaabonya abakwatiddwa ne batuuka n'okubatta oba okubaggyamu enjala omwana Ssegawa baamuggyemu enjala oba okubookya paasi ebikolwa eby'engeri eyo bikyayisa gavumenti kale nze ndowooza nti buli awadde ebiragiro okuwamba abantu buli eyeenyigidde mu kuwamba n'okutulugunya bannayuganda ye mulabe wa gavumenti nnamba emu era ayagala kugisuula mu biseera bya Idi Amin mu abantu nulidde simanyi oba waliwo eyaliwo nali mwana muto naye nali ndaba abakessi be baatambulyanga mu mmotoka ngeriko ennamba UVS mu biseera by'obot era naliwo awo nali nsuumuseemu abakessi be baatambulyanga mu mmotoka zi Volkswagen Golf oba Jetta emmotoka ezo zaawambanga abantu emirundi mingi ne bataddeyo okulabika tekyanyweza gavumenti ezo kyazikyayisa kyazinafuya kati emmotoka drone zeziwamba abantu ezimu teziriiko nnamba endala ennamba baba bazibisse abatambulira mu mmotoka ezo zi drone balabe ba gavumenti baagala kugisuula kubanga bagikyayisa abantu si buli lw'ovuganya gavumenti nti ogijjako e Senegal waliyo omusajja yavuganya gavumenti emyaka oba asatu oba ana oluvannyuma yamala n'awangula naye emyaka n'emyaka naye ono mu Uganda bangi abavuganya gavumenti abatagijjangako kyokka buli lw'okyayisa gavumenti obeera ogireetera kugwa mukitegedde ekyo si buli lw'ovuganya gavumenti nti ogijjako naye buli lw'ogikyayisa oba ogireetera kugwa bannaye tewakyali balaba bintu bino abasiika chapati abavuga boda boda
aboche ebyuma ababazi nabo bonna abagenda bakwatibwa sibe balabe ba government bayinza okuba bagivuganya ne sibe balabe baayo okuvuganya government nakyo kibeerawo nze benda banga balabe ba government be abakola ebigikyaya abantu era bwe ba government yeno ewangadde ebbanga lino kubanga babadde bako tebakkiriza bikolwa ebigikyayisa obwakabaka bwa Buganda busaba abakulu mu government okumalawo obunkenke okubakuumira mu bifo ebitamanyiddwa okubatulugunya n'ettemu bikomezebwe bwabaawo abamenyi b'amateeka basaana basooka okunoonyerezebwako obujulizi bwe bumala okufunibwa balyoke bakwatibwe era tusaba abamenyi b'amateeka babakwate mu ngeri egoberera amateeka kubanga bwe babakwata omumenyi w'amateeka waliwo engeri gy'olina okukikola naye okuzinda abantu ekiro mu matumbi ne bakwatibwa abantu abalina ebissi ate nga bambadde obukookolo ne bakwekebwa ne batulugunyizibwa oluusi n'okuttibwa bino byonna tebyongera gavumenti maanyi biginafuya bigikyayisa bijja kugisuula era ababikola be balabe ba gavumenti bennyini tetugamba nti okunoonyereza kwe kwandisoose yagambye nti babalina naye banoonyereza lwaki tebasooka kunoonyereza lwaki abantu abo bamala obubanoonyerezaako tebaleeta poliisi owa poliisi neyeyanjula nti nzenze gundi nvudde ku poliisi y'egindi wamenya omusango guno wakola omusango guno nkukututte wano meja jenonalweiso yagambye ne drone bazinoonyerezaako yagambye nti bazinoonyerezaako nti n'abatulugunya abantu babanoonyereza naye drone zikwata abantu nezisibira okusooka ku poliisi kati ate zigenda kukola eki ku poliisi oba abazivuga tebabamanyi bwe yagambye muzzukulu wa Ndugwa yeddira Lugave so because the future which belongs to them starts today starts now. I am particularly happy that a good number of the newly elected leaders went through the mentorship that the Kingdom of Buganda through the youth programs has provided. I urge you, the elected leaders, to address the issues for which you were elected. We yearn for a federal system of government. We yearn for settlement of land issues, especially to stop land grabbing and evictions. We yearn to see economic initiatives that will create employment for the youth. We yearn for better health services. We yearn for an education system that equips citizens with the relevant skills. We need to protect the environment. Those are some of the things we aspire for. Please use your mandate to work on those aspirations. You've been elected at a time when enemies of the government want to cause its collapse. In my opinion, all those who order the abductions, torture, and murder of citizens are enemies of government. They are enemies of government because their actions make the citizens to resent government, which can easily lead to its collapse. Those opposed to the current government are not its enemies. Its real enemies are those who perpetuate all this brutality, which is detested by the citizens of Uganda. The Kingdom of Buganda calls upon the authorities to ease the tension. We call upon government to stop the abductions, to stop the detentions in illegal places,
to stop the torture of the abductees, to stop the sporadic murders. We call upon government to take action against all those people who are perpetuating this brutality. They should be arrested after thorough investigations have been carried out. They should be arrested by the police following the prescribed legal procedures. Arresting people from their homes in the middle of the night by people whose faces are covered in hoods, and then these people are held in illegal detentions, doesn't make the government stronger. It doesn't make the government popular. It makes the government weaker as a result of the resentment these methods are generating. Gwe bwana akusanga jakugwa bugwi malaka akitegedde akubire mukama mu ngalo temwera biranga saba sajja kabaka nebaza nnyo mwami Alan Mayanja Ssebunnya ayogeredde banne we bali kuwera oyo ngaba na abasambi ba Villa na Express lera avudde mu Villa enchali mu Viper enchakomyo mu Express. Ebyobufuzi birubiriddwa kutereeza nsonga ezikwata ku bulamu bwaffe. N'olwekyo twagala omuntu akiremerako ng'abo binkonyeeko. Olukiiko lw'abavubuka ba Buganda tabamiruka. Oba oluusi lwe tuyita Buganda Youth Council. Bwe lwatandikibwa kati emyaka ng'abiri emabega, twali tunoonya okukumaakuma abavubuka ba Buganda babeere bumu. Kyekisooka. Ekyokubiri babeeka engeri gye beerwanako bezimbe bamala okwezimba bazimbe Buganda ate bazimbe ne Uganda. Enteekateeka ze tulina ez'abavubuka muwulira akali baakendo Nkobazambogo. Olukiiko lw'abavubuka ba Buganda tabamiruka Alan Ssebunnya mwabadde muwandi omukubiriza. Essuubi lya Buganda. Enteekateeka zonna ezo twagala zibeere ebbanguliro eri abavubuka weebale ssebo. Eri abavubuka zibasobozese n'okutwala obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga kati bwe mutandise okukiraga bwe mubyogedde. Era mbeegayiridde bato bange temunswazanga. Ayi Katonda kuuma kabaka waffe. Ekisa joera baffe omukuume twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda.